Tugenda okutandika omulimu omukulu. Bebanafa abasoyi soyi nga basoya abazira mu bazira. Twagala okusuula ani muzira omwaka 2022. Nze Tamale Konde Julius. Nze nsenye okubalaba ekiseera kino kye tugendamu kyekyo eyazza okuwagira omuntu wo okuva mu ssaza lyo ow'ekika kyo. Njagala okumwebaza. Twagala okwebaza abanafu abaaluba events abateeseteese enteekateeka eno. Twagala okwebaza abanafu aba connect aba home connect properties abatuteeka mu ssente okulaba ng'ebintu bino byonna bitambula. Kale no basebo ne banyabo tetugenda kumala biseera bingi. Njagala okubatwala ewa mukulu wange Damascus Sali atatambuze mu nteekateeka eno. Yes, kubanga tulina bangi abafunye ettaka mu bitundu ebyenjawulo ate bangi abalina amasomero. Kale no basebo ne banyabo mu kiseera kino musikirize utere tugende ewa Damascus Sali atatuyise mu kitundu ekiddako. Abiri mwebiri njagala nango okusooka okwebaza home connect properties batwadde mu ssente banafu abaaluba events mwebale nnyo mwebali eddala soka owa connect Uganda radio okuva mu UK mugga yimirirako ensi ekulabe oyo mugga mwenabukuya mwenasingo wansonga bwakyogera ku mukono gwange ogwakkono nina Samula John Paul Magembe Garubindi zo yoyo Samula tulina abalamuzi omukulu Sozi Chirwana wali oyo aliraniddwa omwami Sebende Lubeka yoyo bwengenda okutunuulira tulina Buwemba Julius Buwemba yimirire nsekulabe oyo w'ekikungwe musomesa wango mama wanvubu wekiri ndowooza wekiri oli wango tulina Muulya Joseph Ekirumba naye musomesa temweraliikiriza abantu kajanja kiki kale nakana Judi w'emitete yeddira nkima munnabuddu nyina wa mutima ekigambo buddu kati kyakajja emirundi abo be bameganyi be tulina bwe tuba tugenda okumeggana tulina ekibuuzo bwe kire mannyini kyo kidda eri wakasanke wakasanke bwakituuka afuna akagoba kalamba omulamuzi yalonda wakasanke mwabo ababa basabye mu luzannya olusooka tujja kusuumusaako abazira bana kitegeeza nti ababiri baabasigadde abaabasembye abazira abana abo bajja kugenda mu luzannya olwokubiri olwo olwokubiri ne tusuumusaako era express Mm-hmm.